Barbie kyagulanyi konguzi zikyagendera ddala mu maaso. Shalita mutaawe mukwano yazze n'ankuba mpya. Gravity omutujju mulina anyuma omulabyeko. Desire Luzinda mukwano ewuwe munaye ennaku njereere. Anteila ewuwe maziga meereere. Ate ye Sekadaame yafiire Saudi photographer mukwano ensonga zeeyongedde okulanda. Happy birthday baby girl. Ani buyinza anisha Sylvia bannaye nenga bambi mbaagala nnyo kansubire muli bulungi mwe bali kwagala buyinza anisha Sylvia era bambi ngenda basaba video mugimpereka like atanaba subscribinga era nesaba onyigere mu notification bell mbenga buli kenteekayo nga kono kafuna nga bambi mbaagala nnyo n'amalala ngenda gaba wambujjuvu era nesaba osobola lekawo ka comment osobola kalekawo mu comment section. Secret eyo tugatandise ne Desire Luzinda. Desire Luzinda olunaku lwaleero avudde mu Uganda. Azzeeyo munnange gye yali akola ki gye yali awangaalira era n'agenda ku mukutu gwe ogwa Facebook n'ateekako bambi buno obugambo wammanga n'agamba nsaaliddwa nnyo kola ki obbalika era mpulira ennyiike mpulira ennaku y'amaanyi ku mutima bo munaye bashusho in-laws olina ky'obagamba ne bagamba ogenze ate Levikson omulekeddaani kitegeeza Levikson okoze ki ate nga tuvuddeko ewa Desire Luzinda nkututeeke wa Chris7 nzo olunaku lwaleero ageze n'ateekayo yo posti nga woogiraba ng'agamba ali ku Freedom City era ng'akoola ki ng'akoola abantu okujja omuwagirako naye ekisinza okwewuunyisa abantu ku muntu era ekijja enviiri bashusho in-laws kwe kugamba nti agenda weza emyaka 29 jjukira birthday ye kwe kugamba nti agenda weza emyaka 29 era ne bamubuuza musajja gwe weebaggale ovuga ndiima oba ovuga kasoobo oba mwana otengene naawe oba oyavula baneegowe n'omusajja omukulu gwagamba nti ogenda weza emyaka 29 ne bagamba bannaye n'ensi kifo tubaye tumanyi bakazi bokka bakola ki bakazi bokka bakweka emyaka niba banaye n'abasajja naye mwe mwatandise emize mwatandise okweza obuto bannange ye Chris7 akiguddeko lwa posti eyo gye yataddeyo bannange kino kyo kyakoze ekyewuunyisa n'omuno nga tukyeyongerayo mawulire gaffe agaleero Anteila oba mukyala sb4 media mukwano ono ye asuddewo ebikola jjukira abadde mukozi ku Bukedde TV kino wano kigambibwa nti amazeeko emyaka 8 ku Bukedde TV nga mukozi naye munaye olunaku lwaleero kyewuunyisizza abantu kwegamba nga asuddewo ebiki nga asuddewo ebikola agaye bannaye nkooye ekimala kimala kati abantu ne bamubuuza ddala media ogivuddemu n'abagamba nedda bannaye ngenda kusigalamu mu media naye nga sigenda kuddamu kukolako ki sigenda kuddamu kukola ku TV wabula ngenda kusigala nga nzirukanya ebintu ebirala nenga nabyo byaki nenga nabyo bya media munnaye kwegamba ye Anteila bantu bangi abadde bamwagala ye abakubye abaleseeko akawuubaalo ye kwegamba abakubye encuko y'amaanyi ate byanteekera nga tubiziza ku bbali nkututeeke wa Gravity omutujju mukwano alabiddwako mu kavidiyo akamu ng'ali n'omuki ng'ali n'emuwala we kwegamba nga amuyigirizaamu oba tugambe nga amusomesaamu ne bananga abazadde bataata mwena Gravity omutujju yandibadde ekyokulabirako oba ofunye akadde akalungi beetuulako n'abaana bo somesa ku baana bo nyumya ku mboozi unyumya ku mboozi n'abaana bo munaye ono kirabiddwako ng'ali kusomesa muwala we ng'amubuuza what is transport munaye omwana akagamba transport konna n'akoogera transport is this kuna nakwogera nambuuza ati what is government omwana amugamba munange daddy fe tunaba kukola ki fe ebyo byongamba tetubisoma nankera sibimanyi nambuuza who is president namugamba president ze bino bina sikola ki sibisomanga Gravity namugamba president yani ye Bobi Wine ate nga tweyongeddeyo mugaaleero munaye Pastor Ssenyonga bulijjo gabadde gajja gayita mu nkuubo nga bagamba nti ono omusajja takola ki tasasula abakozi be baakozesa mbu tabawa ssente mbu ye okusasula kwe kwaki ye okusasula kwe kwa mbirigo mbu kyokka ng'ate akola embaga ez'ebbeeyi mbu yakolera mutabani we embaga ey'ebbeeyi kati mukwano leero kirabiddwako ng'abakozi nabo beediimye nga bagamba tuddamu kukwata kikolwa kyonna okugyako ng'omaze otuwa ssente zaffe ne bamugamba musajja gw'oli muzibu ono okola embaga ez'ebbeeyi naye tuyagala tuwa ssente zaffe ate nga nange leero olunaku lwa birthday gaalo buyinza anisha Sylvia bannange ono omukyala mumuyozeezo kuba kati saawa zino mwana muto bambi yakazaalibwa awezezza emyaka
nno tagyerabidde ate banaga agyerabidde naye nga bambi buno obudde mwana muto mwana muto yazaaliddwa wabula bannaaye naye nga bambi nyongera obbasaba mulakinga vidiyo zange era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Buyinzanisha Sylvia era nensaba onyigende mu notification bell kuba singa onyiga mu notification bell oba tojja kusuba buli kamu konna kemba nteekayo konna buli kemba nteekayo oba ogenda kafuna naye nga bambi mbaagala nnyo. Ate nga tumaliriza amawulire gaffe munnaaye olunaku lw'ejjo ebadde birthday ya Barbie Kyagulanyi era munnaaye Kyagulanyi Ssentamu n'agenda ku mukutu gwe n'ateekayo obugambo obukola ki n'ateekayo obugambo obuwaana oba obusolobeza ani obusolobeza mukyala we Barbie Kyagulanyi kati mukwanira mu kiseera kye kimu mukyala zaake ne mukyala Joel Ssennyonyi mukwano naye era bamuzaayozezza ate ye abye Sekadaama gwe bagamba yafiire Saudi Kapeesa photographer mukwano kigambibwa nti omulenzi mulamu ne bagamba nti yo okwebika kiki yo okwebika muzeegwe tino guno mulundi gwakubiri nga yeebika tiyasooka ne yeebika ne bitakwatayo kati yezzemu ne yeebika guno gwakumeka guno gwakubiri ngenda kuba wano mbalekerako obutambi bwe obulaga nti muki obulaga nti gyali mulamu ninga ngenda basiibulira wano ne bali kwagala Buyinzanisha Sylvia omukama abankuumire bye bye. Omukazi gwe mwalabe gwe bagambye nti mukazi wa Kapensa oyo muganda we n'akaakaana ke bagambye ka Kapensa Junior kaana k'oyo omuwala muganda wa Kapensa. Kapensa vaayo weetondere apo eno otakikola n'ebirala ngenda byasa. Mwavaayo ne mubika Kapensa nti afudde, abasinga twanyulwa ku mutima, abantu abasinga baakaaba, era mmwe bennyini mwavaayo ne mutegeeza nti ekyasse Kapensa baali bali kuvuga speedboat ku nnyanja munne n'amutomera n'agwa mu mazzi n'afa. Ate mmwe bennyini ne mufulumya obutambi nga mulaga nti Kapensa yagwamu yekka ng'alina omukazi ku ka speedboat bantu babiri. Era mmwe bennyini ne mufulumya vidiyo nga mutugamba nti Kapensa mwamujja mu mazzi ng'akyali mulamu naye yafiira mu ambulance nga bamutwala mu ddwaliro kyokka ate wayita ennaku ntono ne mufulumya vidiyo ng'omulambo gwa Kapensa gutaayaaya ku mazzi. Ekisinza otujja enviiri ku mutwe okukeera ku makyanga ku akawunti ya Kapensa tekuli vidiyo wadde n'emu mwazidiyiti nze zonna ne zivaayo. Kati nganze simple ogwo